Njagala nnyo ntandise emboozi. Njagala okusooka okwebaza muganda wange Bobby Yanga. Onaku olwaleero avuddeyo Bobby Yanga neyekalakaasa mu bitundu by'e Kasokosoko. Kasokosoko. Bobby Yanga alaze amaanyi ng'abanja abasibe abakyali makomera ba James Mubiru, Serukuma John Bosco n'abalala. Era Bobby Yanga wenjogerera akubye obusajja oba LDU obusajja butaano ne DPC wako n'abaddukako abasajja basigadde bagamba kiki kino. Njagala okutegeeza gwe mwenna wa polisi ali eyo wa semwai wa maje nti bato gye tuddako egenda kubeera nzibu. Waliwo bye tugenda bakola nga mubadde temubirabangako. Semai iso jeno biki mwenna tuwagamba. Bato gye tuddako bakatongole Julius ba Bobby Yanga tetwagala obuwanguzi bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bbanga eritali lya wala. Era mwami Museveni ogenda kakasa nti tulina amaanyi, ogenda kakasa nti eggwanga Uganda tulinako omugabo. Era abapoliisi oba mubadde mulosa byaggwa nga mwazzaayo ebimotoka byammwe, tubagamba twagala obwawanguzi bwa Kyagulanyi. Era Bobby Yanga abalaseeko olwaleero ebadde manduso ba James Mubiru, Serukuma John Bosco, Kibalama John Bosco mwina okubata mu bbanga ttono. Kati ekiddako kulumba street. Twabagamba tebinnaggwa ne muloza bya kusaaga. Kakati ffe ba revolutionary tugenda kujjako mwami Museveni twagala obuyinza bwa Kyagulanyi. Robert Ssentamu, Bobby Yanga kyokose Kasoko era abasajja abadduseeko. Nze mbagamba nze Katongole Bobby Yanga tetulina kifo. Twagala kimu Museveni aveeko abaana abali Oman, Saudi Arabia, bannayuganda abali mu America, abali Take bakomewo. Kyetwagala nzireyo nze nkole ebyange. Sina kye njagala. Era mwami Museveni nkugamba ebigambo bino. Nze sikutye mulundi na gumu. Sina wabyakwerinda gwe ntya kubikwatagana n'eggwanga lyange Uganda. Kubanga njawo bategeeza lino eggwanga siri abanyammwe, siri abakitammwe. Mwabba obuwanguzi bwa Kyagulanyi Robert Ssentamu. Abantu ali mu kufa njala, tebalina kyakulya, muli mu kubba ggwanga, mweyagala. Ffe ne ba Bobby Yanga, ne bwe tulisigala bataano, Museveni ne gavumenti bajja kugenda. We are not politicians. We are not politicians. Abamuloza tuli ba politicians. We are not politicians. Ba Bobby Yanga ba Katongole, twagala Museveni atuwa obuyinza bwaffe. Bo Museveni ne gavumenti ye batukoze bimala. Kyemvamulaba ebintu tugenda bikola mula badaba style kati. Era buli alina amaanyi mbategeeza ebigambo bino nga mbyogera nga akyali mulamu. Mwami Museveni, Bobby Wine yakuwangula. Bobby Wine yakuba akalulu n'omubba misana. Tetusobola kubeera bagwagwa ba mulembe guno ne tutalwanira buwanguzi bwa Bobby Wine. Tetusobola kubeera babuyabuya ne tukuleka n'okajjala mu ntebe y'omwana. Era Bobby Yanga nkubuulira, Bobby Yanga n'abalala tuli beetegefu okujjako gavumenti ya mwami Museveni. Tuli beetegefu okuyingira amakomera. Tuli beetegefu okututa. Tuli beetegefu okuwangangusibwa bwe kibanga gwe mutango ogwetaagisa okujjako gavumenti ya Nakyemalira. Ekyo nkimaze. Ngenda ku breaking news, sharing a video kubanga mawulire gendeeta mazibu. Ntandise. Nja kusooka mbaweeka na Diana Twine. Kyetuli mu bagamba nti tebinnaggwa. Diana Twine olwaleero awo ku Clement Hill nga Mulago abaana balese kesi ne bagamba should resign. Kesi y'abafu ne bagiteeka awo e Mulago. Mwe temuwulira wano mu Buganda bwe batukulaga entaana ne bagamba nti okubeerawo kwe tekutuyamba oba owetaaga kufa bufi. Diana Twine ekyo kikyo. Ntandise emboozi. Sharing a video, tagging ababaka ba Parliament, tagging buli mukulembeze. Breaking news nga sinagitandika. Bakadde bange olunaku lw'eggulo wabaddewo edduwa ey'okusabira omugenzi Shakira Nabagesera e Kawempe. Edduwa eyo bwe yawedde ne wabaawo okutambula okwabadde kutambula Secretary General David Lewis Rubongoya nga waali ne wabeerawo ne akulira abavubuka mu National Unity Platform Honorable Francis Zakabutebi
ombaka wa mitiana munisipali. Eranga ye komishona ku parliament wa NUP. Chicheche abadde mabega. Bani abachipanze ntandi sembozi. Bakade bange olunaku lweggulo. Abataganya ngamba. Baite ababadde muleya. Balumbye Honorable Francis Sake Buteri. Ngali mu motoka. Ne bajja nga befudde abazze okusaba ssente. Emmotoka ya Honorable Sake abadde egenda ku speed entonotono ng'ey'omukulembeze bwe betambula. Era ng'endabirwamu ziri wansi. Bakadde bange abafubuka n'abasajja abakulu bavudde mu nsonda ezeesigika. Ensonda ez'enjawulo. Ne balumba emmotoka ya Honorable Francis Sake Buteri. Nga bavubuka bana abasoose okujja berimbise nga basise okumusaba ssente. Honorable tuwe ku ssente. Honorable tuwe ku ssente. Nga Honorable Sake ne NUP nti tetumala gagaba ssente nga gavumenti ya Museveni bw'ekola. Omuntu tumuyigiriza okukola ssente ye n'azeefunira. Bakadde bange abavubuka beekisa emmotoka maaso ne baagala okugisindika ogisa emabega. Abavubuka abo n'abasajja abakulu ne bagezaako okukwata ebintu eby'enjawulo n'obuso bwe babadde bazze nabo okutemula Honorable Francis Sake Buteri. Bakadde bange Honorable Sake yalabye nti embeera yabadde ekyandisa okukyuka. Omukuumi we ow'oku lusegere Ashiraf'S n'asoma embeera n'agamba mukama wange nga bwe neeyama okukukuuma. Mukama wange nga bwe neeyama mu mbeera yonna kanveeyo ndaba abantu bano be baagala ki. Baganda bange abasajja baaze bangi babadde baalinzerinze dda nga balinga munyeera ne basalako emmotoka ya Honorable Francis Sake Buteri Commissioner of Parliament. Ne bamugamba leta sente vayo, leta sente vayo. Nga abasajja bakambwe, abasajja balina obuso, abasajja bakutte mbuukuuli. Nga ekintu ekyo baakikoze ne bakuba emmotoka ne baagala okwasa endabirwamu. Honorable n'agamba kiki? Kyekigenda maaso. Ashiraf'S, omukuumi bodyguard wa Honorable Francis Sake Buteri n'afaayo n'abagamba kiki kye mwagala. Mwagala kibasajja mwe. Baganda bange abasajja bano ne bagamba gwe togera kigambo na kimu sirika. Abasajja ne bakwata emigga emizibu obuso ne bakuba Ashiraf'S nga bamugamba gwe otulemesezza okufuna zaake. Gwe otulemesezza okufuna zaake. Abasajja bakubye Ashiraf'S amaaso gano gonna ne bamutunga buli kitundu nga bamukubira ddala bubi nnyo. Bakadde bange nafunye emboozi eno njansooka kubuulira ekyabaddewo ne mbabuulire baani abakipanze. Bakadde bange Ashiraf'S bamukubye essimu ne bazimuggyako ne bamugamba essimu ya zaakeerwa. Essimu ya zaakeerwa gw'obadde nayo ku mukolo. Essimu ya zaakeerwa n'abagamba siina ssimu, siina ssimu. Ne bamukuba essimu ye ne bagitwala ne batwala n'ebirala. Baganda bange wuliriza ekiri emabega wa kino. Gavumenti ya Mwami Museveni era ab'ebitongole ebyokwerinda bakutte ssente nnyingi. Waliwo akabondo ke baguze bakayita Kasolo Group. Kasolo Group eyo ng'erimu Kawempe ne mu bitundu ebirala. Kino kye kiri wammanga wa kino. Ababaka ba parliament bano mbataginge mangu nnyo. Mutaginge Honorable Francis Sake Buteri kubanga eno security alert aino gifuna. Honorable Joel Ssenyonyi, Honorable Francis Sake Buteri mubaka wa mitiana municipality kubanga kino kipange yaloba. Honorable Joel Ssenyonyi mbaka wa Nakawa West. Honorable Shamimu Malende Kampala District mumutaginge. Honorable Matovu Charles ombaka wa Busiro South. Chairman Fred Nyanzi Sentam
akulira informal sector mumutaginge kuno. Honorable David Serukenya, machinde saba gabo municipality mumutaginge kuno. Honorable Nyeko Derek owa machinde east mumutaginge kuno. Ne honorable Kasiwe Bashiri Mbazira mumutaginge kuno. Honorable Muhammad Segirinya owa Kawempe North Mr. Podet mumutaginge. Sente zasa sudwa zeba wate abafumu kawano bachi first bebaita kasolo group baba wate okusanga omubaka wa NUP nga oba mukulembeza abo benjokedde nga bali ku mikolo ejenja ulo bali mu balonzi baba tagule befulenga abalonzi bajje babagame mutuwe sente se baba wate ese motoka bwate basina baba kume baba nafuye obutadda ku ground era mukino emachi ndya saba gaba municipality David Serukenya ba mujja ku mukoyo ba chi first je bava era waliyo musajja bamuita Cedric yawebwa sente oye akulira akabondo ko mu machindye n'abavubuka bajjane bagamba Serukenya toina cho tugamba ne babukuba ne bamufulumya bakadde bange abavubuka bano batambula n'ebiso era mukavuvugana ako bapulani ng'okulabanga abasajja bano honorable Francis Zaake Butebi abasajja badde banonye bulamu bwo tewabaddewo kirala kyonna honorable Zaake era Ashiraf'S security yakutaasiza because chikato wange alesa mawulire andaga bulungi mission yonna yabadde Zaake tumumalirize why because mwabi Museveni chewakola bwebali ekololo chamuluma nnyo ngobanja ba Edi Mutwe ngobanja ba Sky Soldier ngobanja ba Nubiarili mwabi Museveni yadda mu State House nagamba Zaake yani Zaake nanda bisabwa ati era mission ne bagamba tunonyeyo ababaka ba NUP na dala mu Kampala ne Wakiso betusobola okuzikiza honorable David Serukenya funa yabantu botambula nayo abasajja bakuliko abasajja bakugoberera bagala kulemesa kubera mu bantu bagenzo kiraba ngamanyi goina ku ground manje Mr. Pudet security yo jongereko Mr. Pudet I repeat omumpembe Sulaiman Kidandala yawereddwa sente n'abalala akabundi teba balaba ebintu byoli mukola bagamba ono kiki kyovola baba de baba planning de kumukolo nga mwenda mwina kufirawo David Lewis Rubongo ya security legend wegendereze security yo wegendereze security yo akakabonde kewalabye akabadde kasanya ona lebo Zack mutunulire echatu seku Ashiraf'S security chechabadde kigendo batukako eramba gamba mbaletere soga zino musitegerere dala bulungi security yo njimase kati president Robert Kyagulanyi Ssentamu security ye eino kubera ngelineri so George because ekiri wakati muhoska inerukaba alaba bulungi nti Bobby Wine entebe ajagala so mumbera yonna ensonga ya security ya president abakugu mbagamba mukitunulire neze malala bakate bange agocha nina manji waluwa mawulire gano aba China basa ininse H1D kone government ya mwami Museveni bapa amba okuwamba H-kubo nakasero chiembe ulilise mbozi aba China basubuzi waluwenda gano chivako sene government ya mwami Museveni bapu laningo okuwamba H-kubo nakasero nechiembe omukalo gwa COVID-19 mwami Museveni yagalawo bwe yagalawo bakadde bange esawa enu waliwo amaduka ge batandise balandiroad nga bakubira abapangisa mu bisimba mu Kampala nga bamugamba todda munange wano waliwo abatwalawo abapangisa naddala aba China abadde bakolera ku bisimbe ebyenjawulo mu Kampala
batu kilira mwami Museveni. Nebamu gamba mukasera kanu. Embera jetulimu. Nakasera ketulimu tetuchakola bulungi. Kubanga abantu bangi nyo. Abaleta byetuleta atebya fenga biba byozemu. Mwami Museveni. Nakwatagana n'omupembe Amisi Chigundu. Muite Ham. Namu gamba Ham. Zimba yechi zimbe chilala. Chebaita biahala. Nebirala mutigana we. Webaita Aruna. Muchisenyu. Abasubuzi bantu tebajja kwebaka waka. Bajja kuduka emisinde bajjemu emmaali. Bagende mu bizimbe ebyo. Bwebajjemu emmaali. Fobe tugulawo abachina bafuna amaduka. Gwe musubuzi aina duka. Muchikubo. Mwakiraba bulungi nga tugenda mu COVID-19. Obudala bwonna babusanyawo. Nga bakoze sala diswala sisi wa Kampala. Temwategeera kyali mabega wa kino. Baganda bange abamu kikubo. Essaawa eno mu China. Bamaze dda okumuwa. Olukusa. Okolera mu kikubo. Naye ng'ekikubo ekyo kibadde ebbanga. Nga ne mwami Museveni tannajja mu buyinza. Era mugenda kuba bamukisa nnyo. Abagenda okuddamu okukolera mu kikubo. Mbagamba ebigambo bino ne muloosa bya kusaaga. Baganda bange ab'omu kikubo mwesabire. Ab'oku Nakasero mwesabire. Kiyembe omuchina wonna agenda kutwalawo. Mwe musigadde genda Masaka kulima nnyaanya. Musigadde genda kwetunda. Musigadde genda kolera mu ndeeba. Era amawulire genfunye. Wulire mbozi eno. Omupembe Drake Rubega. Aina ebisimbe nga Kwalisero Bus Terminal. Ebisimbe Mini Price. Kwalisero Bus Terminal. Jesco. Abobo naba lulimu olukwe. Elaba genda babi vinika. Omusolo kutagambika. Nes, I mean it's rent. Mulemererwe abachina batwale ebisimbe. Mwami Museveni ne government ye. Bachirebya bulungi. Okule mbera abantu abagagga. Tuina kusoka tubavu wase. Tubaje mu kibuga. Tutekemu. Baba chunguli. Wateka baba chunguli. Na baba chunguli bafare Rwanda. Tuja kuma tutambuli dedara bulonji. Echo. Abasubuzi mwegendereze. Oizo kuda yonge mali yo bajijamuda. Nebagamba gena mustowa jetuwa jiteka. Kati echo. Muganda wange webelele. Muganda wange tukuletera ebintu ebyenjawulo. Echo nchimaze. Neze kumboze ndala. Ama ulire nina manji. Tamufako kubanga esesawa yo nange na babu ulira. President Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ludda wa. Bakadde bange ngenze maaso. Ebaze eno njitandise bwenti. Obukumpanya. Obuli mu lejimu ya mwami Museveni. Tubadde tulaba obutemu. Obutemu obubaddewo. Okutta abantu. Okunyaga emmaali y'abantu. Mwami Museveni n'avaayo. N'agamba bagenda kuleta cameras. N'agamba cameras. Bwebase mwala wa jeno Katumba Amara. Nagamba kamerazi. Chitechigira nyo. Tuwa kuleta tracking device. Okuziteka ku number plates. Eze motoka. Eze pichi pichi. Nebidala. Gwandaba number plates. Government yeno ze gamba. Intibaja ziteka ku motoka yomuntu. Oba pichi pichi yomuntu. Okumu tracking ajaba ise. Mukusoka bali batugai bagena ziteka kuza government yoka. Nga okutrakinga kuno, baina okutrakinga malobozi. Byoyo gera mumotoka, olasewa. Jebufu deko, security minister, omulonde, Jim Muhezi. Eyaba center za global funds. Neza balwa deba sirim. Ela mwami Museveni na mumuzamu, katina mukomi yao. Jim Muhezi, ya gambye, buli motoka, nepichi. Zino kuteke wako, obumu obukesi. Obumu obukoberera. Baganda bange bu tracking devices buno. Nga buliko ne kamera. Contract yeno kulokutanu ya sani iningidwa. Bwesa iningidwa bano bebaba deo. Waliwo bia ibea kone dwa ku ofisi ya president. Waliwo ababa deo okwaba de waswa wagoya. Ono permanent secretary mu ministry air transport. Jite works and transport. Ne yunusu. Muite ya shikiride president ya bako Yoweri Kaguta Museveni. Bakande wange
nebawa company ya Alasha jebaita Russian company oba global company okukola omulimo guno era katende yakambye inti president Museveni yateka interministerial committee okulondola company yenu egenda okuleta bu tracking devices. I repeat, Mwami Museveni yateka akachiko akagenda okulondola company yenu emyezi etano oba nkugu oba sinkugu. Bakadde bange, company eyo eberenga ntufu ngesobola okuleta emirimu egyo. Baganda bange, company eno entufu ne tugirinda era ne tugamba tugenda kugiraba bye batugamba. Jimu Mwezi naluma ne pass nagamba inti katufuna abasajja abasoma. Abasajja abasoma ebitabo bachekinge company eno kitufu enasobola okukola omulimu. Baganda bange, company eno eya joint stock company eya Abalasha ne bagiwa omulimu. Watwa bwazibidde olunaku lweggulo ne nonyereza ku company eno n'amawulire ne gabinde etera n'ekigatto wange gwe nnina e Russia ne mutumayo ne mugamba nonyereza ku company eno gye bagamba bagenda tuteekako obuuma obutuketta ku piki obulina kamera ku motoka ekola mulimo ki. Nensirika kigatto wange n'agenda bino bye tusudde ku company nkulaga obubbi obukenezi obukenuzi gavumenti ya Mwami Museveni bweina kuba na Uganda. Obuchayi gavumenti ya Mwami Museveni bweina kuba na Uganda. Omwaka oguwedde company eno bagirangirira ngeri bankruptcy nga tesobola kusasula mabanja, tesobola kusasula debts. Company eno nga tesobola kweyimirizaawo ne bagirangirira kinaberanga gwe mu na Uganda ng'oli wano mu Uganda. Ne bakulangirira oyo mwavu lumpe byoya, mwavu lumpe byoya, nga bagamba tolina kyosobola kukola. Kampani eno mulasha bagirangirira ne bagamba tesobola kweyimirizaawo era ne batulaga bulungi mu myaka ebiri emabega kampani eno we yalangirirwa era kampani eno ne bakiraga bulungi yali tesobola kusasula bakozi baayo. Eranga abakozi beina only 10 employees. Abakozi kumi boka. Jimu Mwezi ekyesitaza kye bakomezaawo mu ye minister of security eyabba ssente z'abalwadde basirimu bannyinaffe n'avaayo ne batuula kampuni bagiwadde ssente Mwami Museveni ne government ye bwe batudde wansi ne balaba nti Kyagulanyi Robert Ssentamu afuse ensonga. Twayagala okuteeka obumu obugira ku bulletproof ka ne bigaana kati tuyinza kola tutya katumuletere buli obumu obuzibu kati tukiteeke kyampaka eiyo batumalo kateekamu kati njagala okubuulira ekiri emabega ya the company ya Biosend. Abasajja bano kike babala bannayuganda Bobi Wine is cantankerous. Bobi Wine is a problem to Mwami Museveni. Bobi Wine esawa zino abasajja baba security abasusa obulimawa bwereze bakante bango okumanya obulimawa bwerega ne batandika okulota mu biroto Bobi Wine nga bamulaba akutte entebe ne bagamba kituufu era ne kabwejungira yennyini walo lwakeera ku makya n'agamba obasiriko tekabakananga katudde. Abasajja bano emmotoka ze bagenda okusookerako zenso ezaba kukunavu no president gwe balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu kyekiri emabega wakino. Abasajja abalasha be bakola obutwa bagenda gamba buli mukungu alete motoka ye era abakungu tosobola kwogera abakungu babiri mu Uganda nga Kyagulanyi talimu. I repeat, mu Uganda abakungu ababiri abasoka Bobi Wine mwali bali bameka His Majesty the King of Uganda and Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ulirise Mbozi. Kakati abasajja bano omumpembe Jimu Mwezi yakibaze bulungi. Abalala tebagenda bateekako buuma. No, Mwami Museveni, I know him. Mwami Museveni ne Jimu Mwezi bagenda gamba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne mu no first lady
babi tungo chagulanyi. Mulete motoka za mwe erugogo. E motoka bebazireta. Bateke mwabuma. Batandiko kulaba babi waini alasewa. Aibonge rabichi. Eche chiriye waka. Because for me, I cannot trust Mwami Museven a single minute. Mwami Museven ne Jimu Muhwezo. Jimu Muhwezo naba ya basente zaba lwa deva sirim. Kakati, kampuni eno baajita deo. Ne bajigamba fecha fechiri kubobi waini. Sente na tukenda kusonde ezesigika. Mukasera kano, Mwami Museven inga tumulaba muango chinana. E motoka Bobi Wine tegenda kuteke wako bubiuma ili peti. Ai Julius Katongole mumira sana okujjako wa mage getuda na mwebe teyanzala. Tetugenda kuza motoka ya chagula nyero batisetam. Mwebe ya bitu ya chisiru. Mwami Museveni njagala mumuweleze mutagi itinze ngambie. Magambie mutagi nye Mwami Museveni mumugambi. Katongole Julius mumira sana. CDF NUP agambye tebagenda kuleta motoka ya chagulanyi. Mwapanzo mpango Jimu Muhwezi Mbalaba. Jimu Muhwezi waka jetona tegera Bobi Wine. I repeat, katutuseyo kweri wetuata andika people power. Mukasera katuwa chari mutitis. Tewa chari katengo. Bobi yanga chakose mchiraba. For us we are not politicians. Oye na, eye panka, nti agenda kurumba mkulembeze wange chagulanyi. Mwale te motoka, mwale somu tuwa babalasha tubalaba. Mwale somu tuwa babalasha, kampu niso na lwachi mwale seye rasha. Lwachi mwale seye rasha, katiba agala, bachila bia ulu unji nti motoka yabale mokugula. Because the other guy told you, iti katona ya jiumba na haba sajja, bali haba cherupe, nerajiteka mwuli chimu. E motoka Bobi Wine abasajja badde balumya ne baga kati tukose tutya mwala katumba amasasi ke gamu tutte kati kyagula nye target Bobi Wine ye target Bobi Wine abera te target kankusanu kulire mbozi tutambulira ku front yemu bana basajja bagenzo kuchiraba Bobi Wine amasebanga tene tebamanyi wali tebamanyi kifo wali Bobi Wine tacha sobola kutibwa kuwa masasi awe ya sukao because is an international diplomat. Gwe omumbe jari yoyo, what is the meaning of an international diplomat? Ntani symbols. An international diplomat, ya mtu kwa basawala ukwenyonyi, ne mujamu Amerika, ne musule magere. An international diplomat, ya bela neka device, nge uwe tulampu mwokera. An international diplomat is a person who can sense na gamba chiche chigenda masu. Bobi Wine wabafuru meguanga Uganda. Teyetaga kusaba. Era Bobi Wine asobola okubuka musina agenda. Tuwalea sobola moku atako. Kubanga ensizo na zamu wada aina kadi ya ingira mulinsi. Ngatiba mfuziza. Bobi Wine has become a problem in Uganda. To most of our leaders. Why? Because Bobi Wine njagalo babu lile mbozi. Magambe bigambo bino mubitegere. Mukasera kano musajjo mu America. Nechagula nyero batisenta mbali ya muchimu. Era Bobi Wine buli kigambo chayogera. Aba Germany. Ensije tutanafuna bajitala shayuka. Erejo yetegeko kumusanyao. Katitukude mukakodyo. Chino chondamu chilabe cha kamerazi. Teba teke kandamu utumulala. Wabula awa bila fudi. Lopati jagula nye setam. These people think. And for them, they can poison him. They can poison him. Nge mbutu kabaji gude. Because when they went to what? Uganda Revenue Authority. They failed to open the car. At this time around, baloza, bajia kujane papi chagula nye. Nemoto kasa awazona. Bateke mwa uuma. Bwabate takobere na ngatoli kufesi yemu. I want to tell you. Bobi Wine ba mutera mwabu mamu moto kase. Netumula wako na maso gafe. Nga bakba ise mwabaji kanika. This time alau ni Mwami Museveni. Baya tudeno mupe mbejimu Muhwezi. Na mugamba muzei o tuwade tugenda. Muzei na mugamba tebi nagwa mugana wangu. Omwana ajinza achadi medeko. Na jimu wezi na mugamba dema nyibi wede. Na mugamba tebi nagwa. Omwana alinu dawakati. Where is Bobi Wine? Baganda bage security meetings nezitula. Olabas akasera tekabade kanji. Jaja
wa mami Museveni oba sengawe ne bamukubira simu nga Bobi Wine ali bweru akutikiddewo akutuse aulide nakuna gamba chichi banayo mwana tabango mugati agutwala mumuloza jeja musenga Museveni yafudde bino byagundi yafudde pressure eri Bobi Wine jaba taddeko bwe manjogera serious matters sagala muloze ndi mukatemba. Because for us we are serious and our mission is to take away dictator Museveni. Kati ewuma buno bagala okuteeka mu motoka kigenda kubeera kitya. Ulirize mbozi. Mwami Museveni bagala emotoka ya Kyagulanyi Robert Sentamu. Da plate proof car. Da amadika. Emotoka yezu. Mwenda je mumanyi into kwa Afrika twali ayina motokeyo. Kusema zinga Afrika twali ayina motokeyo. Ne mwami bwengamba sema zinga Afrika naba kulembeze mu Afrika bonna twali yali atudde mu motoka wetu kati poba akibagende motoka byagenda ku URA ne baleta abakugu ne baba gambo musajja atulaba omusajja ali ku siku ku skulini atulaba byetukola tekijja kusoboka ne motoka abajikola be basobola okujigira ne bagamba tukoze tutya ate obumu obugira twabulese ate buli kimu obutwa twabulese katugenda bikola bitya. Yona nebabikola, nebigana. Nebigana, kakati wa mumpembe jimu muwezi. Baya tula neka yula karekezi. Nebatula si nebagamba, omwana yotu mujeo tutia. Nebagamba kati engeri, botufunye omunyama, omwana jeno katumba nga agenda. Kakati ya mwodo kazo nateke wa mateka pichi pichi mi, yona, tuteke kwa obu untu obu. Njagalo kuteke zaga meti ya mwami Museveni. E mwodo kaya chakula nyeteke na kujagu yeyo. Oba olole ndakule ngendo okufa. Bwembale ngendo okufa kafe kuoro Bobi Yanga. Nkwade ogenda kumyuka kwa gwo mulimo. Ogenda kumyuka kwa gwo mulimo Bobi Yanga. Bobi Yanga ogenda kumyuka. Tetugenda kukirisa motoka President Robert Kyagulanyi Sentamu. President esigwetia. Mwegena bine bya kisiru bya muleta. Tewali teka likiriza. Kuteka bumo kumumo mtu mumusipainge. Basajjamme mutuvuga kivandulo. We cannot accept it. If it means kufa, we shall die that day. I repeat, if it means to die, that day tuja kufa. Banda Uganda tuba gamberi gambo binu. Abasajja Bobi Wine abasuza tebeba se. Abasajja Bobi Wine bagamba vawo di. These people bageze zako kumukola buli kimu. Omwana tava kumulama. Neba mukola buli kimu, neba kola buli kimu, neba gula abamuliranye, neba taba abamuliranye, ne Bobi Wine ngasigala agamba, me am on the mission eyo kuchusa Uganda. This time around, twagala kasera ketuzemu, ba politicians mugenda tusonywa. Twagala abantu abagala ensi yabwe, I repeat, ba politicians mugenda tusonywa baina interest zabwe. Abamona, tugenda cause some people power revolutionary movement. Today, I repeat, Mwami Museveni twagala buwanguzi bwaffe. Uganda yonna tugenda kujitambula. Ensi yonna tugenda kujitambula. Mwabali mu America. Na ulide mwade abamu America. Ngamuli mugamba, omukulembeze, teyatulabyemu, teyaze, echa icho chawede, songa twaji sortings. Mubange ritali wala, ainebiona, agenda furumia. President Kyagulanyi agenda kukyalirako ku bantu abenjawulo eyo. Aba diaspora abenjawulo. Echo twakitegedde ne kiteresebwa. Era aba Texas mukwatagane ne ayine byona. San Francisco nayo kuba bonna bayine nyonta. Abantu bakubira amasimu ne bangamba katongole. President nga tajja tulabako. Bobi Wine abantu bamwakala. Aba Texas bangamba naye akomeri Boston. Lwaki tajja katebe mubireke. Ebyo twabimaze era omukulembeze w'eggwanga omulonde da General Robert Kyagulanyi Sentamu is going to come. Naye awulirize emboozi eno bakadde bange waliwo ekigenda maaso ekipulaninge naye mukyegendereze mubeere ne lise George Bobi Wine waliwo abalabe be batandise okuleeta abaagala okumusaanyaawo iyayini Uganda ku radio stations. Batumbula buli kasikicho w'ekisiru. Bagezaako okulaba nga banoonya engeri gye banafuya abakulembeze ba NUP. Our dear members of parliament. Abo mubabuuke. Ky'ova olaba
batufugira ku speed yenzibu. Na ye, magamba bana Uganda tuna speed jetu itaga kuduka. Tatugoba, tatuna kwa tukoba mamisinde wetu. Fetuwa gala Museveni kumujako. Mwami Museveni obo genda kati, obo genda ncha, obo genda di, obo genda genda. Choi no kumanya, ntiloba tichagulanya senta mu Bobi Wine. Ye mkulembeze, bana Uganda kwe balonda. Era kwe tufiringa. That's the reason why. Tuwa sala ono kumuambala kumasati. Namuliri wafetu sula tumulabako. Because is our own name. Because he has been with us. Tewali muntu ayinza kuzanyira mu lugendo lwa Kyagulanyi. Mwami Besigye, bino bintu bya revolution. Oli mawulire, bakusasudde, simanya ate bino, gw'oyogera kino, sima bino biki. Besigye, we umuseko. Watutunde emyaka 25. Wesonywe Kyagulanyi. Nkimanyi bakuwadde sente, wano watali mbo pikinge, biganye. Bobi Wine ba male miaka 3 ngataliwo tusobola kumutambusa because yasimbe mirandira. This time around is not here in Uganda, but we can talk to the public. Atete tusasulwa tetwagala sente checho Bobi Wine che yatusigamu na atulaga nti esi ya fe Uganda tuino jirwanirira nze sente gasente kula t-shirt ya Bobi Wine musimangu. I love it. Era ne mbaganda bange banyinange ba Juliet Jamie Arnold mbabulira kati mwami Besigye wesonywe Robert Kyagulanyi Ssentamu nakabinjako aka NRM caucus aka FDC mbalabula olabo mutindo nauli dono sebugwao olosimanya yali meya werubaga yatuse mu parliament ngaraswa nakusoma kantu ti opposition yetuleno. Wabu, ya tude mubo position. Mamga minister nyabu. Oina tuleri. Gwe gwo mutindo gwe chibo gwe. Mwami Besigye gwo badota ambula na bonti vice president. Can you imagine? Ugandans. Njagalo babu ili nesonga zilu. Tuzitambuli se. Kusipidi ya yawa guru. Tulabe ya tutambula. Eyo njimaze. Ngeze kusonga ya Sekitoleko. Tagi inga itapo. Sekitoleko Julius. Mwami Museveni ne government yo. Banda Uganda banji baduse munsenu. Siru akuagala. Siru akuwanti wachagala nyo. Olokuwa mwatu wafuwaza. Nemutu ba. Nemutu fule mmomboze. Ono mfumu kasi Sekitoleko. Banda wakumime rikonde. Julia Sekitoleko. Yali ageze mu Olympics ya Dubai. I mean Japan. Na duka. Kate sawa sino. Neba mukomi yao, ngawe wate. Neba gama mchala wangali rubuto. Mbade mbela sinunji, neia. Nesala wo, no nyaka sente, nziruke. Neba mkwata, neba musiba. Esawa zino musibe. Mama we akawa maziga aga juru juru. Njaga la kutageza government ya Mwami Museveni. Fenga wafumuka tatunecha tufunyemu government yo. Mwami Museveni, awafumuka, mulimu misera vya feyo maso. Singa faba kulembele seno. Singa tuliba gaga. Ne tusabiriza musabiriza tuliba naku. Omuliba goma tera kwa boda. Ngatumaza tunda takari yaba achitafene tuliba guza. Mwami Museveni. Sekitoleko. Ogendo kuduka musi. Walala vyo mtu aduke uwenga ayagala. Aduke uwenga ayagala. Ne mutaswala ne mumu kuato mwanoyu. Mama wena akaba maziga agaturutu. Mumu tade mukadukuru. Mute Julius Sekitoleko. Mwami Museveni. Gwomusajja atuine simanyo waitapo. Mute Julius Sekitoleko. Abana baba tumba malide makomera. Musongeze kisiru. Ezitaina makuru. Njagala bana Uganda mwena jemuli. Tulwanire dembele omuvubukono. Bana Uganda banji badusenga tebaina biwandiko. Ne bagenda wabweru. Kakati Julius Sekitoleko mumute. Echo nchimaze. Tagi nga Chimbugera ifu. Chimbugera ifu wenjo gerera. Mposi nga akose chisoboka. Owa UNN. Bagenda kumu deportinga. I repeat. Chimbugera ifu. Bagenda kumu deportinga batia. Ntandi sembozi. Wenjo gerera omupembe Chimbugera ifu. Yali ala osa. Banaku atagana ne state. Babulogas nene ba mutekam. Babulogas bagenda kumu obutuze mu United Kingdom. Era mchala we Priscilla.
Nayogeddeko naye ekiro nga angamba otukuba nnyo mwabi katongole lwaki. Ne mbagamba mwalumba omusajja atalumbika Robert Kyagulanyi Ssentamu. Oyo alimu enganga nange nga mwenganga. Bakadde bange kimugwa laifu. Mfunye amawulire nga balaga bulungi bagenda kumudipotinga. Era nga gavumenti ya Mami Museveni erimu kufuna ba lobbyists abataasa Kimbugwe kubanga mission yabadde tannagimaliriza. Kimbugwe obutuuse eba ekimukkiriza okubeera awaali takiina. Era amawulire genfunye ng'abamu bavudde ku nsonga ezimu. Mukyala Elizabeth wamala nkimanyi kw'oli ne UN mbamanyi kwemuli. Essaawa zino Kimbugwe live omumpembe oyo eyatunda amagezi ge n'agaleka mu zaaliro ali mu kubonaabona. Kimbugwe ali mu kunoonya Robert Kyagulanyi Ssentamu alabe ng'asigala mu America mu UK. Kimbugwe namugamba nti oyo gw'owalampye tomusobola. Abakuku navu bamunoonya era essaawa zino wenjogerera ali mu kitanda kya mukyala Wamala. Ali mu kitanda kya mukyala Wamala ye yalowooza bw'anaafuna nakyewombekedde namwandu anaafuna obutuuze. Na Bobi Wine e Uganda ye geti pass okuyingira mu nsi yonna. Bobi Wine e Uganda ye geti pass okusigala mu nsi yonna ey'abasungu ey'abafirika. Kimbugwe anoonya Bobi Wine wetwogerera kubanga abasajja abakugu bamutrakize waali. I repeat, Kimbugwe live, I told you Bobi Wine is cantankerous. Kimbugwe yampereza ka message nagamba Julius Katongole omukulu mulabye ntya ne mugamba tojja kumulaba. Bagenda kudipotinga Kimbugwe. Kimbugwe bagenda kudipotinga. Nagamba Bobi Wine tonamutegera. Bobi Wine ya sirika aina ba America abakola kweze ensonga sonna gobera kunoje jemba noyogera buki abasajja bagenda kudipotinga era olukuleta bagamba omulabi oyo tasanyirwako. Mukyala Elizabeth Wamala wenjogerera ensonga zokutta bbaawo omwami wogwe watta Mr. Wamala nawe bakuyina. Nawe bakuyina mukyala Wamala. Mukyala Wamala abasajja badasa ekiwandiiko ne bagamba Katongole oyatta muganda waffe talooza nti anaabeerayo mpozi ofiireyo nawe bagenda kukunona. Kati ndoze kubulya Kimbugwe. Kimbugwe ky'oba okola kiri ekintu kimu. Bobi Wine soza ayinza okusonyiwa. Yadde olimu munoonya. Onoonya Bobi Wine. Bobi Wine togenda mulaba muganda wange ne bw'olinnya enfudu. Wamanyira omukulembeze w'eggwanga. Abasajja bagenda kudipotinga Kimbugwe. Kimbugwe, I have been telling you. Ekifo ky'okunoonya abantu ab'omugaso olina bannamwandu sima mukyala Wamala eyatabbaawe talina mulamu addooko. Kati mugenda kuwulira bipulogulaamu byabwe nga bagamba kaakati abantu abatugamba tetulina butuuze lwaki bakigira gambye gababugumye. Bobi Wine baganda bange ze Bobi Wine atamutya gwendi. Bobi Wine maama nnyabo Elizabeth Wamala nkugamba ekigambo kino ogenda kubonaabona because babasajja bakunoonyerezaako osula wa obeera wa oyogera naani bandi be musibisizza kikye mupulaninga Pulisira ani yamusuula eddalu mukyala wa Kimbugwe. Mukyala Wamala yaloga Pulisira. Kimbugwe yatuuka n'afuna omuwala bamuyita Pulisira. Bwe yafuna Pulisira kati Kimbugwe omanyi mukyala Wamala bano abakyala abakadde kadde abayise nga gundi windows zaayika ebbeere olisika terifaayo gye riri bw'ogyoliteeka gye riraga. Mukyala Wamala omulaba ne feesi yonna bakakankake bagatta bugasi omutunuulira. Kati Kimbugwe yagamba ne bannange yadde nkolera Museveni neero omukyala atuuka mu buliri yebakootulo nga zino embizi eŋŋanda ez'ebitanga okufuluuta. Kati omulundi Kimbugwe nagamba nkoze ntya nafuna akantu ke bakayita Pulisira. Kati Pulisira naggulawo agensi eri eyo mu UK
mbayakula we jense na beranga chimugoro mutasula yo na dede wa pulishira ngalaba chemyaka je muchala wa mala yakoze somulogo mama nyabo na roga pulishira dalu pulishira natandiko okuogana kati muchala wa mala ngedoga ina binji natandiko kola bulichimu baganda bange muchala wa mala edogo lyafuna lyeriri yakozesa mukusirisa omusango gwa bawe kuba yatabawe ono gwe bayita mwami wa mala eryagundi bayitayo batya emutungo lwaki yamutta ngaloza emali agenda jisigaza era muchala wa mala kati sawa zino bwe yalaba nagenda na kwa datu kila mwami Museveni na mugambe byo musango musasire nja bakolera nja kuwa abantu obutwa nja batta ize temufayo ndi mukugumukutta omutima gwange mugulabye kati nabone bamukkiriza kati muchara amala natukeri na bagamba ekisibu windows zange zagwa ate waya zange ziterana sinoba nesekere zanga alogana aba eranga nobusiru bwange ndabika nabuyonka mabere kakati ne bamugamba katufune vubukano nibadari tufuki dechisibu kweni BS. Ngo kubanga liferefere, liyaye yaye, nebakulachi. Efubu keryo, nerite Nairobi, nebali furumia, nerigenda. Yechimbu kwera hivu, oyomurundi. Kati, nebamu gamba, eri nyeryo, engerije tuwali kutuma. Tuwali kutuku, siri eririe, bali mutuma agenda. Nebamu gamba, oino kweri mbika mbuganda. Yede nyindo yo, eringe yanguli. Nguli gundi ono tato atamale mirundi. Tamale mirundi na emu rundi. Katina emu gamba. Kakati katukutwale yo. Okolo mulimo oyambe koli. Kakati kwe kumutwala. Kati mchala wa mala atuke yo. Alaba chimugwe ba mumuweleza. Bagwa mukwano. Ngobu sanyo wewewero muyaye. Kati chimugwe atuke ringe belele o mchala. Lidinga na gundi. Bajita watia. Na piyo mwana ngepero olisika neligwira liti nogenda nuga katonda ogenda disabeb yo dinuna mama sira merere baganda bange chimbugwira ivu ne bamuwo mulimo ogwo kusanya Bobby Wine kate sawa zino yakubide bakama abe balwa bogo nabagambo mulimo ngaguganye omwana ngale meddeko banku babubi ne bamugamba manyicho obokola katukufunira projects zaffe ezili eno mu Uganda projects zaffe ezili wano mu Uganda nga one yesimo kabuleta otandika okubaleta bakabuleta nabalala nga tukukolera ekiddako nagamba naye walu abankubira simu bangamba bava mu United Kingdom banjagala ne bamugamba katogere ne Elizabeth akukweke baganda bange chimbugwe esawa yona bagenda kumuza chimbugwe raifu nanonya sumu ya chagulanyi Bobby Wine amwegairire amuyamba amuandikire chiwandiko bwanga Bobby Wine bwahuandika bwati tebasobola muza muchara wa mala nagamba katunonye kubalogo bange benasuzi sapulishire dalu ngabalogo bakola muchara wa mala nse kugamba za Julius Katongole mumirasa na nawe chimbugwe kugamba Bobby Wine simu abamuleta mulye sente zamwe mwesonywa Robert Chagulanye Sentamu president wa Uganda eyo si Bobby Wine yajiwamba je muli na bamugenda mu America wa Bobby Wine yayogerebwako kati mwa bampembe muloza muneri mbika mweni yupimbu mubereyo naye mugenda kukaba mwisibutida mucharabu bwamala butidayo bajja kujisika butidayo bajja kusisika butida yo bajja jisika Elizabeth wamala siyo yo butida eyaleguka bajja kusika butida bana basajja basibu Bobby Wine chimbugwe omumpembe negamumyuka esawa sinanonya chakulanye chimbugwe oya ine nyinde mulinge yangu litauka trila kedube njagala kutegeza gwe chimbugwe wesonyo Bobby Wine erosi Bobby Wine mwe byamalwa bagenda kudipotinga. Katisoko kwe mwaka fana nyinga bakuze Uganda. Nga Bobby Wine president wa Uganda. You people, baba wabu sento obutono ne muononeka. Baba wabu sento obutono ne mutaloza. No tunuli la chimbu kwe mfana na ye. Nga nemwe wange jenunda tesobola kumwagala. Kati kwe Elizabeth wa male chereza na oli ofuleya. Mbasajawa nana olonda chimbu kwe.
mumulangira banae bikoli mu bigena tugira buganda oli yali mbise mumulangira omulaba tumulange ntuntunu nokama ye banange bajjaja fechechirwalo naye mbagamba mwena abana be mwasi bisa bama chete chimbukwera ipumugenda kaba era njagalo bategeza Elizabeth wamara chimanyi gwakoze sa UNN die hard ensonga sino saba sukako bakuletenga president gwe Elizabeth wamara aina butida je basuko busisi boyo Elizabeth wamara yatabawe yenali yao wamara kwe kubakopa galo kujjo kufana na kongo omuntu ne full figure abika kusinga okufana no bulungi obere president wawa lwaki mweri mbika mweni upi lwaki mweri mbika mweni upi mbosima mweni upi mutandika ekibiina ekyammwe bwe twabyogera ko ne mutya Elizabeth wamara nkugamba ebigambo bino ogero ine ekibi ekinene masoka katondo ine ekibi ekinene Elizabeth wamara wetondo oli myaka gya kawungeezi nze nkulaba enkanyenya zonna zikumazeeyo butida yonna bagisise kaakati oli ku bavubuka abo bajja kunuula wesonywa Robert Kyagulanye senta mu maama nnyabo gwe mukyala wa mala okitunulira ekikazikazi kiri awo kyasata wala nkoko ziringisa kiria nekimanyira Bobi Wine musima wasoma wasoma kigwe mwasoma ki musima yawerero mala muli mukuba bantu butwa muli mukubatta naye mbagamba Bobi Wine mumwesonywe Bobi Wine amanyi gaina mukyala wa mala ogenda kufanga toka ina chovola ba nobera nobuvubuka fubuka chimbuka taina cha amanyi na olia oli munaku oli mwavu he muri yao munate mwali abamanyi wali abachala bekoledde sente ba bamama Kevin bali e Switzerland bachala bagaga abana abafana nobulungi bapatusha seungu banina bukirwa abana bali e Sweden neno tumulile chikazi kazi namwe ne mudda kulimu mami mami o mami za choyo ofuleya tacha sobola ya denaku ii neko ke musinga okulabi kubulunji era chimugwenze gamba Bobi Wine toja musobola wawala mpagota tegira takuogera angana kwa ya de era takumanyi tamanyi na vikenda maso era mwemuloza mgena sanyo diaspora community Bobi Wine tawanga kwa mtu diaspora sente nemu tawanga kwa mtu diaspora sente nemu era mwebana Uganda mbagamba ochimugwa mugena mutereza mulaini inse ngenda kuli nyonyonye ya Amerika. Nsikye kulage nti nse mumirasa nafu. Nyonyi ya Amerika gena kusikye wange. Walie kabusu. Endete. Nkulage mchara wa mara nti ofureya. Oli ofureya. Ngenda kusika butida. Njiwanike mubanga. Enso nete gere. Inti amanyi getu inagama. Inse mumirasa nafondaba. Bobi Wine ajabasu zate mwebasi. Bobi Wine. Bobi Wine music industry eyogera Bobi Wine abakatemba bogera Bobi Wine banacheombe kedaba siba abantu na mchala wa mara bogera Bobi Wine otuka mu street bogera Bobi Wine musabeni ayogera Bobi Wine baba promoters bogera Bobi Wine abaswedeni bogera bana Bobi Wine mana gwe katona ye bali kutuletera ya bale kutuletera Bobi. Fatu jane tubalumia mkubanga. Chechobu gaga chetuwa sigarizo tumala kenaku. Yoyo chagula nyeno bati center. Ata mutia gwentia. Era feo laba. Bobi Wine yoyo mulaba. Wagenda kule mbela Uganda. Ate tubanyize. Tufewali nga tumukubila zisari uti. Chimu gwango olieyo. Obo kwela bichigwa manye mchara amala. Tukunone. Tukuteke chitalia. Tugamboi ya tabawe. Tukuteke chitali okabi. Mchala mara. Tuja kuteke chitali ya mama nyabu. Tukuteke kumada ya bao. Tukuteke kumada ya bao. Osangu wali mukoti nga shami malende ya mlamuzi. Agame Elizabeth wa mala. Watabawo ngena kusomwezi wetiti. Era wali no mkuru gula. Yobula mubabwa na. Nzije mwana. Nzije. Na kwezo bandi berani. Oba president alimpa chitibwachi. Gambe mumo. Ntule wali katebe. Munda Elizabeth wamala. Ofuka mile 7 minister. 7 minister CDF. Tata sasi na mgambe. Na gamba.
ngolo za chali yala kati olaba madala gali nya namwandu mugambe gwe na yabakuba namwe ekikulu abankubira bani mwe namwandu kati amadala gali nya uli walosa ndi yala kati president amalagala bikako ne mumuwone mwogere byekisiru ne muwairisa kati omukulembese yasase wo baba sibe kalaba banange mama nyabo chimbugo chisude mungambira mumpite chimbugo oyo gwani tata naline limbisa amanyaga chimbugwe ne amanyaga ngeze kalekezi basi ni kampa abantu obutwa ne tata munsonyiwe ne mugamba fe faba kulembera kati egwanga mugambe genda mukaseme namba 5 mpite jeno mu 7 ngabe jali chitalia kati obusenge bonna bwe mwasimbira ba Bobby Wine basake banyeko Derek barani mayanja sebunya ombaka nakaseke sentu tukaenda kutuka tubateke akatu mwine jekali buli omaka ke kamulinze buli atulukunya banna Uganda oba DPC oba biki mwina tugenda batekayo ate tugenda kubate tuseka mwe mbabulira era Bobby Wine government yetu yagenda kubera mu musanyo buli yabba ettaka lya banna Uganda buli yabba sente ataina mazima yena tugenda mutekayo tuli serious egwanga Uganda tugenda difuga. Era mchara wa mala gamba, wandi kedame rio nga tetuna kuingisa komera. Wandi kedame rio, chimugo wandi kedame rio. Era pulishira, nye wangambe mwakuloga na ugwe daru. Totia, nzengenda kutambu zensongezo. Because I'm going to be a leader. Echo kula bilako. Njagala Uganda je tugendo kule mbela. Esio negiti. Nzamu mira asanafu Julius Katongole. Miwambo, chimbugweye miwambo. Walua ngambe chimbugweye miwambo. Nebi gamba mse mbibagamba. Mbibagamba dear Ugandans. Akasera ketugenda mukasibu. Kasibu nyo. Nabatejo gana lani mayanja sebu nyo mbaka ina kasiki. Nangamba abantu banyivu. Bana Uganda abantu banyivu. Abantu wanyivu. Basigaza mandu soyoka. Mulabe. Mwami Museveni tajia musimubiru. Free all political prisoners. Serukuma John Bosco. Mutei yachete masini. Olivia Rutaya. Mwami Museveni. Tabana bonabalo mnyarwanda Bobby. Abali yechitaria. Abana waluwa mwana bamuita. Kawenja, bamu kuate wachiseka. Abana baba ntumubate. Magamba bigamba bino mwami Museveni. Esawa zino bana Uganda musibi abana babwe. Lwachima abana baba ntumba malide makomera. Abana bazachi. Abana bainazi famire. Jemu simubiru kansala ya londebwa. Nemwa gano kuta mubiru. Mubiru. Lwachari mukomera. Wachi musi wajia musi mubiru. Mutajia musi mubiru. Alimu maki in the military barracks. Mr. Guti. Awana baba ntumubate. Release all political prisoners. Awana batselu kuma John Bosco. Kansala ya londebwa. Enansana. Muamaride makomera. Mubakubie biso. Awana baba ntumache aswa functioninga. Mumalaye. Na ulia jemusi mubiru maamulawa. James Katasi asobola kuzala. Can you imagine? Government ingambi. Bana basajja ebyali byobote bisemu. E government ekwate kyo muntu ne mulawa. Muruka ukani ukulawa James Mubiru. Musajja otekya asobola kuzala. Lwakuba yawagira Bobby Wine. Lwakuba yagalesiye. Mwami Museveni njagala okusituka wano. Nkulagire otabasire. Taba anabo naba sibidua. Awana be mkutowe urebi ebufuzi. James Mubiru mumute. Mute James Mubiru. Seru kuma John Bosco mumute. Omutu abulatia musi. Chivalama John Bosco. Tugena miyake ebiri tetumulaba. Yala gawa. Galabuzi. Where is Chivalama John Bosco? We need all political prisoners out. Bali Musafe houses. Bali mutocha chambers. Bali mkunyigiwa. Babera mazi. Walua mwana mamita Sonko.
akunyumisa ebyabadde n'okaaba amaziga. Kawenja mama wankubira buli budde. Nangamba mukulu katongole, mukulu katongole, mbanango omwana wange kiki. Namugamba mubanje Museveni, mwami Museveni, mute gimane. Gimane mwami sindike ekita lyabwe nayogera wano. Mute gimane. Gimane musajja wa tax. Akole eno na chifuma. Mwami kwata gimane agena miezi esatu ali kitalya. What is the problem? Mwami Museveni mute gimane. Mute gimane. Mwami Museveni tagi mane ne government yo. Guti mwabantu basivirianis. Ne mbasivira mukoti za maje why? Uganda chifuse chisisis. Abantu bechaye. Abasubuzi mubateba deba kore. Akadi musigure. Tuko eroko daunye taina plan. Abantu enjale baluma muganyo bawe mere. Mundeba kabuwa na jena kumbi. Abantu neba kubira simu na gambo na rebo katongo lituagala mere. Mwami Museveni mutaba antu. Badeo kumili moja abwe. Abali kotido manafa tewali dagala. Otuke kamuli. Oxygen tewali. Kati wevu tu egenda kutulugunya bantu bafabeyo. Eguru mwaba vuaza. Mbalala bantu bali bubi. Mwami Museveni njagalo kukubira omulango ogutakungulwa. Ensi Uganda. Ojifuze mchivandulo. Notufula ba beggars. Notufula ba beggars. Ebintu ebimu byoli mukoze sabantu. Babye jusa. Kati obuyimbi bwatidde. Obuyimbi bwebaza. Obuyimbi nabugamba. Walumbira Bobi Wine. Mwawonye. Kwaga ye Museveni ne government ye. Babadde bamaze okipulaninga. Nga bakimanyi. Inti baso sabajo. Ebe biyagwa mutoi, elanga nebe biyogera bibiringe bibera mutoi. Nebaso sabajo, follow figure, nebebe kuru. Bali abagwa, nga wagana namwe mugendere dala. Kati, nebogera, muba kufayo ne mwogera baganda bange. Mwebale kumanyama sanyala sewe gari. Mwebale kumanyama anyigaba antuwe gari. Mwebale kumanya Bobi Wine. I told you. Tawali muyimbi ya jejemienti ya mulumba. Eyo statement ya badi ya mkulembeza we guanga. Atenga biya yogera bitufu. Kati ono fefe busi. Eyo geza simanya mkua nubia nili. Ebyo mkua binyumizani. Ani ya kutume guru. Mwaleo gende guru nubia ni wamana mwebu zako. Uruimba lola chua soseza mkua nubia nili. Totu nyumisa mbozi zo senti waziride. Eze chibi. Elata tugenda kwa gala. Tetugenda kuagala nebo olikolotya. Inze katongole Julius mumirasa na. Olaba UNN njisitula neba jawano. Neba bera wano. Bama nyi wano wali information. First class information. Fefe bus. Ogenda kakasa. Bagenda kukubobu swanyi. Fefe bus. Bobi Wine ya kusitula. Ero jakakasa. Ojakakasa. Ntie nsisi nyangu. Abayimbi obulalo bwatidde bulona di mayinja kajose kamilioni no bulala number one superstar tiba mumanyira Bobi Wine bakula statement akola nsobi era yogera kitofu. I repeat, Bobi Wine takola nsobi gwe kirumye genda wetu ge Robert Chagulanye Sentamu the bad man takola nsobi. Bobi Wine yalani wanku waluinga mbatata no kanchuseno mla lotekeo. Chimbu kwa raivu. Bobi Wine tako lansobi mwino chitegera. Tako lansobi. Robert Chagula nye Sentamu. Tako lansobi. Eranze gamba. Emini wakati. Yoyo president yomulonde. Owe kwanga Uganda. NUP everywhere. Everywhere NUP. Everywhere NUP. NUP. Bino vya binu mabaya chimbugwe raifu. Oiva mitalo bati chagula nye Sentamu. Da ghetto gladiator. The elected president of Uganda. Kote mukera vila. The elected president of Uganda. Nakano mukagataka ku. The elected president of the Republic of Uganda. His Excellency. Robert Chagulanye Sentamu. The elected president of the Republic of Uganda. Robert Chagulanye Sentamu. Ze Bobi sinache nkubanja. Bobi. Na yagala music wa Bobi ngachari masaka.
Nengenda mu church ngasaba mukama nyambe we musajja musisinkaneko. Nesaba nensiba ningane musajja ono mukama oli nyamba ne musisinkanako. Banange sala Katonda akola. Nendo ko umulabye no musajja we musemberera. Banange no kwa banaye musajja nga byakola sibya bulijjo. Nengamba chichi ono kalidinali omusajja omuntu mulamu omusajja w'amazima ningamba mukama webale mukama nekwata ekimu ekyekkumi nekitwala ku kelesia ebisanje nebase Katonda gwali eyo bw'olifuna omukisa gwe kimu gwe live n'okusikana ku Bobby toliddamu kubeera mufere era mbagamba ebigambo bino banaye nebase Katonda. Mukama nasika na Bobby. Era nebwenfa mukama nebwontwala. Kubanga Bobby Wine. Izo obulamu wemba dene Bobby Wine. Sejusa. Nebera mukomera. Ngambuliru naku nonye gulire. Oba chechi muliko. Oba chichi. Kubanga feravu ya Bobby Wine wetu kwa atai tututi. Uli langa chechi. Chikupika. Chikupika. Umulabi. Bande. Gambie. Oruwa mulaba kone nga mukama. Obulamu wange mukomyeo. Obulamu Bobby Wine. Fana tusana mukowa ne wasiba olunaku lulamba nga mulaba sisobola mukyawa kwanga Bobby Wine obulamu bwe bulungi bwakulidde mu obwembo obwobuntu bulamu Bobby Wine obwobulambu lukufu Bobby Wine omwana omulungi atenga omulaba Katonda yamuwa figa yeyo ey'obukulembeze era kati olaba Katonda era balungi baawa. Na mwana omukyalo mulungi omukazi we mulungi omukyalo omuntu mulamu omukyala Katonda gwe yawunda n'abiranga ayaniriza buli omu noga Katonda wa noga iye kanate nosanga abantu ababi katinga kino kitaba nga kibi kiri awo amagezi kyagira bira muzaliro na banange Bobby Katonda akuwangaze Bobby Katonda akuwangaze Bobby Katonda kuwangazi. Chakulanye Katonda kuwangazi. Ola baba kuruana bo. Umulido gulibocha. Tiba manye chitofu. Bobby Wine. Mwa Bobby. Katubalumi ye. Bobby tukwagala nyo mama. Na ye chikulu kwe president wa fomulunji. Bobby wafo yo tumwagala nyo mama. Na ye chikulu tumwagala kufa na kuona. Bobby wafo yo tumwagala nyo. Kona das. Tunja kumule merake. Baka ngajitudemu. Bechi nuguna. Chiba nugune. Ye chagula nye. Asinga manye Uganda. Oyo aina masanyalaze. Gwa atatambulanga kona Bobby. Banda inatambulanga ne Bobby. Atuka mchifensi na chukira. Wo. Noka Katonda wanke. Banda geze sikira banga ko. Banda yo inze navamu chalo. Ngebyo sibi manyi. Nenda tukira masanyalaza amazibu. Katonda agaba. Yawesa Bobby ya mikono ebiri. Ise mwaluwa naliyo. Nali manyi Bobby Wine bagenda kumuta. Nali manyi chiwede. Nyendo ukulaba nga da bad man mulamu. Nengamba chichi. Abasajja we yaliwe bakuba amasasi. Da bad man. Katonda bw'asindika omuntu. Katonda bw'asindika omuntu. Amuwa masanyalaze. Ola Bobby Wine yasima tukaluwa. Aise mukaluwa kamasasi. Katichechizo mugano kulembera Uganda. Ebe mulimu bilala amenye record mu myaka ebiri nabera mu maka parliament na wangulo obukulembeze bwanga nabera president naleta ababaka wa parliament Uganda yonna ewala babubi era abantu ate okunyumiza ne popi na wangulo ababaka ba parliament bona choka Museveni kyagamba yeyo te ya wangula ngabantu abiraba abantu bamwagala
Kati abantu waliyo mu US wankubira bangamba mumira sanafu. Bambi ajatu labi kubulabi. Omwana oyo tumwagala nnyo. Bambi Bobby. Bobby. Kati chimbu kwa aliyo yefuira buwefu yizine mchala wa mala. Oyo omwana temugenda musobola. Eyo project ntono. Eyo nene jemwe pase kote mujaji sobola. Mugenda kufa mweka. Bobby Waini. Abana ze sibulokinga. Oyo mumuleke. Oyo muli chimbugwe aliyao ne mchala wa mala. Banda ba. Eyo kubaleke. Bakubanza aba tulisa. Ze ya lese na deportation. Chovua uli programu yange baino kuja. Inze. Bobby Waini ya tuigiriza. Gwosinga tomuwa makuru. Babereko. Chovua laba. Nemu seveni. Nabanawe. Baderi mnebamu ochingo buhimba wa Bobby Waini. Nebazina. Mama charenga, Janet mwana charenga mama, nesinga nalini na kaogo, Janet charenga, katina boche chino chemba gamba, lunoleba itoru Julio TV, oru sensula, ti Julius katongo le mumira sanafu, katonda ya mutonda, ayogera mazima, nti chimbugori munyampi, nti Bobby Waini ye president wa Uganda, oba chintuaza mukomera, chintuaze, Bobby Waini tagenda kufaya ya nukule bulichimbu yege. Bulichienje. Ama jega angewe gari yao. Ogalaba kakoromu lima wa baby mwebale. Aba kubaba wa umba tutu. That's muka mumila sana. Iso olaba. Olaba wa chimbu kwe. Bagusa wana wa enu yupi ya manyamba manyi. Banumbe. Nga baba wa dobu sente. Bogere bulichimu. Bogere. Nese katongo limba fako. We are the historicals. Mwabana beba wa sente. Mwakajia. Mwakaja chamuliko from day one fava achiriko historical events is on now is making the Bobby Waini. We are the initiators all of you tukose be mutana kola kati oli avaye mwasomesa revolution. Who are you? Nse mvubuke ya soko kusibibwa mweni upi wamba dete mchimanyi. Nse ya soko kusibibwa mweni upi people power by then. Tuogera kuba yasini ka umabalambaso mambia fayo. Netuari na boku sini. Ewujiri tuari na boku. Bachimbu kwa bano. Base uzi wano. Kampaini trailu. Tewama nje tuaja people power. Tewama njibo tuakola kweka ili ya Bobby Waini. Yesimbo. Echa dondo isti waliyo. Kati ya mitu ya mimute mumi manyi. For we are the historicals. Njogere chintu. Njogere chintu negamba kwe mwana kwe genda ampola. Ze sina kwe ziramu. Na ya manje gavane kagamba choyo gede kwe yogera komu manyi. Ze tuke kamocha. I'm the historical. Tuino chusa Uganda. Chovola fe. Chetu asumisa wana Uganda. Kwe kuteka Bobby Waini muntebe. Aba mwari mwagala mayumba. Aba mwari mwagala bifo. Sawa sajia kabaka wanga. Ze Julius Katongo le mmira sanafu. Namba ya gezo 702-22-27-58. 0702 22 27 58.